Weekiri buli omu atuuleko ewaabwe. It's time for everybody to sit at their home. Tulabe ate ekiddako. Ffe tuli ttiimu byonoonese. Ffe tetuyina ludda. Tuli ttiimu byonoonese. Akyawe, akyawe, gwe bakyawe, bamukyawe, abaawukana, mwawukane ba mikwano. We don't wanna give a damn. Ffe tuli ttiimu byonoonese. Gwe bakyaye bamukyawe, buli omu atuuleko ewaabwe. Mbw'ate ffe tuli ttiimu violence, ttiimu byonoonese, ttiimu beekyaye, ttiimu bayombye. Ebyo byennyini bye twagala. Awo we twagala awo. Tebaddiŋŋana, temuddamu mukyawagane. Ffe twagala bakyawaganye. Ttiimu temukolagana mwembi. Ttiimu byonoonese. Ffe tetulina ludda. Tulaba birabe. Tulaba birabe. We don't want peace. But team, we don't want peace. Tutuno. Kristo Panda ne Bruno K mwenna mugenda kugwa. Era abo ababasudiya mwawukane be balabe bammwe. Nze ndi ttiimu Bruno, ndi ttiimu Kristo Panda, babalimba. Obwo bulayivu bwammwe bwe mugenda okukola, ffe tumaze wano ebbanga. Obulayivu bugenda kugwa. There will be no winner. Era mulekere awo okunkubira amasimu. Bruno K toddamu kunkubira. Saagala explanations. Sinze yakutwala ku kyampanya. Nze ebyange tulina by'onyamba. Entalo zange nzeerwanira. Sikyayagala people to use me. Buli omu alwana entalo ze. Junior, wadde kale mbu ki naye akasajja kapanda kamanyidde nnyo omwana. Kanzireko ku ludda lwa Bruno katono. So, Junior, kiringa omuntu wanaava eri n'agamba nti tugambe Kasuku n'akugamba nti oyo Junior talina kyangattako. Kiyinza okkuluma. Ne w'obeera ggwe. Kyabadde akirina kyamugattako, kyabadde akirina. Akirina. Akirina Junior leero. Oli takiraba. Awo oli mutuufu ku ekyo. Oli takiraba naye nga Bruno K abadde alina kyagatta ku Panda. Soogera nti neekubira side. Gwe linda olabe. Naye buli omu asigale ewaabwe, buli omu agenda akole live ye. Kyeŋŋamba nange ekyo kyennyini Barista Timo kyeŋŋamba. Buli omu agwe bibye, bonna bagenda kugwa. Okitegeera? Naye buli omu agwe bibye. What are you proving? Waliwo, everybody existed before Champanya. Champanya will fall, Bruno K will stay, Crystal Panda will stay. Kalas. True. Drama aveewo. Ffe Barista abantu bajja wamma ne bagenda. Ffe tulabye abantu wano bajja ne beepankapanka ne bakola ki? Of course. Ffe nga weetuli tubeera awo nga tulaba. Of course. Ate Barista, kankunnyonnyoleyo ne kano my brother. Kolanga ebintu byo, be your brand. Toyina kwegatta ku muntu. Teweesiba ku bantu. Leka abantu bakwegatteko. Wano ku internet oliko omu, oli eri Chapo Mona Lisa, tewali Number one. Number one. Yes. Tugulire ne Bruno K emmotoka. Ttiimu ffenna tubifiirwe. Olwaleero Bruno K bw'ajja ku live tuzisonde. Ate bannayuganda tobamanyi, nze nga bansondera ebbombo ez'obulwadde ez'obutunda. Bruno K tumugulireyo n'emmotoka. Tumunaazeeko ennaku y'oli eyamutyobodde n'ogamba musajja munaalira. Jackie wange campaign ojja gitandika. Saba obukadde obwo. Gwe Bruno K bw'olaba gundi yo nkugambye, Jackie muyite. Jackie ajja kuwa ssente, ffenna atuwadde ssente Jackie. 2 million ajja zikuwa. Bruno K osooke weenaazeeko ennaku. Lwaki bakujoga? Oli munsi Bruno K yo munsi wa kujogebwa mu muti obolenga kuba bamwagala eri yeganye embuto yazadde mu dola. Awo abantu we baagala Bruno K. So Jackie wange nkusaba n'obuwombeefu Bruno K omusupportinge ku kyampanya ye. Era Bruno K alina omutima gw'okwagala. Era Bruno K alina ensonga gye yarezinze. Oyo muvubuka byabadde ayogera alina statement gye yakoze n'agamba mbu Bruno K ayagala nnyo okukola charity. Gwe kitegeeza toyagala kuddiza bantu. Omulabye omuvubuka bwe yagambye mbu Bruno K yali ayagala charity. Yes, kibi okuddiza ku bantu. Omuvubuka yagambye mbu yali ayagala nnyo charity ate nze sibyagala. Gwe okola abantu ze bakuwa ozibaddizaako ddi? Kubanga abakuwa beesobola. Bruno K bw'akugamba nti ayagalayo charity agenda ayamba abentwetwe, ayagalayo charity agenda ayamba abaana abateeyamba. Musango ki gwe gwojja n'ogamba yali ayagala nnyo bya charity ne mugamba nze sibyagala? Gwe sente zonna oyagala kudduka nazo. Bw'aba yagamba ayagala charity, bwe yagenda mu akeedi n'agaba obutunda, ab'omu akeedi tebasanyuka. Mwagala kunye kutwalanga butwazi ku bantu. Mwe abantu mubatwalako butwazi temwagala kuzza. Wafunye obukadde nga 10 bangambye ekivulu kya Solodinze out because of Bruno K. Njagala okutegeeza mubaddeko babiri. Bruno K yatutte 50, amaanyi ga Bruno K gakoze 50% naawe 50%. Ate bwe tudda mu facts, Bruno K akusinga following tomwereegako. Nange Bruno K asinga amaanyi ku internet, kola research. Ate wano bayimbi batono nnyo abasinga Bruno K amaanyi ku internet awo. So Bruno K tujja musondera emmotoka. Ate Bruno K agenda kukola ekivvulu, ate tujja muwagira tuwulirize byayimba. So Jackie wange tukulira campaign eno tugisimbule. Bruno K mulungi, tulekenga kufiirwa. Tulekenga kufiirwa abantu balungi, tulina gakwano gaffe. N'obeerawo ng'ensi ekutugumbula, ng'ensi oyita mu bizibu, gukwano gwo nga tegusobola kuvaayo ne guwanika omukono ne gugamba nedda temumutta. Alina obulungi bwe, alina sayidi ye ennungi, ne bisirika ne bikusanga eyo ne bigamba twali tubiraba ng'abantu bakwogerera, naye nga ffe bw'omanyi nze mugende kansigaze abantu. Okay, must shine. Bruno K obeere bulungi, mikwano gyo bwe giba gy'obeera nagyo tegisobola kuvaayo kwogerera bulungi. Nze nkwogeredde obulungi bw'oyo oyo liri paze ensi entegere bw'etyo. Sirina kyenfiirwa Bruno K kwogerera bulungi bwo. Omuntu mulamu Bruno K gw'okubira essimu nagamba Tata Faridi, naye mukyala wange ayagala kubuuzaako Tata Faridi oli otya? Mikwano mimeka wano egitukubira ku ssimu okutubuuza ebikwano bye tubeera nabyo buli lwe kikubira oli wampa interview n'obeera ne mu ssimu wano ng'otya okukubira omuntu. Tuli mu kukola eno bizinesi, tuli mu bibuga, tuli eno mu byalo, n'obeera n'ebikwano mu ssimu naye nga tewali gw'osobola kukubira n'omugawo waayi muganda wange sibi otya? Akasawo ka simenti kano kali 3.3 kitundu, naye nga bumpeddeko wano ate nkubiddeko Maama Faridi sente abadde talinaawo naye zisuubirwa enkya ssaawa nga 6 sooka onteereko 50,000. Ebikwano tetulina, abantu abatuyamba tebalina bya music. Buli kikwano ky'olina mu kuyimba, buli kikwano ky'olina mu music, leero jangu jangu tuwe interview, oli ludda wagi interview, n'obeera n'ebikwano ebifu. Ne Bruno K ye muntu gw'okubira essimu n'ogamba Bruno ate taba nazo. Bruno olinamu 10 yawe, Tata Faridi nyinamu 5 ginaakuyamba. Ebikwano ebifu. Bruno K you deserve everything. Oli mwana mulungi. Era bw'oba olina ebikwano byebyo Bruno K bitasobola kwogera bulungi bwo, bikwano mmwe muve ku Bruno K, muli babi nnyo. Omwana we bwe mukolera live ng'ensi emutugumbula ne mwogera obulungi bwe, mufiirwa ki? Lwaki mwe mwagala okukakanya Bruno K buli kadde mumuteeka wansi? Omwana w'omukazi ye yajja mu kibuga Kampala kuteekebwa wansi. Bruno K mulungi, Bruno K alina obulungi. Jjajja Ichuli yabagamba obulungi bwa Bruno K, yadifendinga nga Bruno K. Nze omulala agenda okikola, mudifendi mubeererewo Bruno K. Mwana gwe bw'oba ng'olabye live yange bajja kutaaginga, sikuvumye, sikuwakuddeeko olutalo, wabula nalabyerabye mu bye wayogedde. Oli waddembe okunziriza omuliro, no problem. Ne nze njogedde ekindi ku mutima ku lwa mukwano gwange Bruno K n'abalala. Muli baddembe okunvuma, ate ki kye batanvumye ebbanga gye mmaze mu kuyimba? Banvumye byonna, naye Mukama ye yamanyi n'abantu bange abampagira. Naye njogedde, Jackie wange Bruno K tumukyusize emmotoka, avuga Passo baaba. Leero nagamba ebuuseeyo ebibaati kuba ye bulungi. Enkya nakubira naga taata Faridi kakutusa omukono, owulira nga Bruno K nogamba naye ayambibwa atya nga naawe teweesobola. Bruno K nkwagaliza bisinga ku pulogulaamu ye ey'olwaleero, ekwateyo. Bwe kimala okukwata tuyite, tugenda kujja mu mbeera ya ffenna tubifiirwe. Kigudde waani? Team Bruno K must shine.